tukwaniriza nate mu recipe yaffe. Leero tugenda kubeera nga tukola mugaati. Tugenda kubeera nga tukozesa ddo emu tubeere nga tujjamu emigaati egy'enjawulo bw'otyo nga bw'olaba. These rolls osobola okubeera ng'ozikozesa for burgers, osobola okubeera nga zikola mu sandwich ne mu recipes endala. Leero tugenda kubeera nga tukozesa mazzi, tetugenda kubeera nga tukozesa mata. So beera ng'ofuna amazzi nga gali lukewarm, in other words nga galimu ekibuguumirize, oluvannyuma beera ng'ogattamu dry active yeast. Yeast ono ye yeast atera okubeera omulungi okubeera ng'okozesa naddala ng'oli mu kubeera ng'okola emigaati. Tabulamu oluvannyuma bikkako for 5 to 10 minutes, then oluvannyuma ddamu era otabulemu paka nga yeast adissolvinze bulungi. Kino kikuyamba nti buli w'obeera nga omaze okubeera nga yeast wo adissolvinze bulungi, kikumanyisa nti yeast wo mulamu bulungi era ajja kubeera nga azimbisa eŋŋano yo. Beera ng'ogattamu sukaali n'omunnyo obeere ng'otabulamu, ne bino nabyo making sure nti no obidissolvinga bulungi nnyo. Oluvannyuma beera nga tutandika okuba nga tugattamu amagi. Amagi nago making sure nti gali at room temperature ne other ingredients ezisigadde ze tukozesezza muno zibeera nga ziri at room temperature. Kisobozese okubeera ng'ebintu bino byonna byetabula bulungi. Singa okozesa amazzi oba woba okozesezza mata oba ekintu kyonna mu ingredients ezo eza liquid nga kibadde tekiri at room temperature, kisobola okubeera nga kitataaganya process yo ey'okubeera nga omakinga ekintu n'otafuna results nnungi. So beera ng'owhiskinga amagi ago paka nga gemixinze bulungi nnyo, then oluvannyuma wano tubeera nga tutandika okuba nga tuteekamu eŋŋano. Eŋŋano eno nasoose kubeera nga mpimanga bikopo 5, but then ogenda oadingamu nga bw'ogenda okanda okusinziira nti bw'eba ekyasitikinga mu ngalo zo ng'olaba nti ekukwatira ku ngalo kwonna, genda maaso obeere ng'oadingamuko eŋŋano katono katono nga bw'okanda. To my returning subscribers, neyanziza nnyo neyanzeege okubeera nga munsupportinze okuviira ddala we natandika channel. Mwebale okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen. Mwebale for the love and the support. Okubeera nga mulayikinga, musharinga, mukomentinga, neyanziza nnyo. So osobola okulaba nti kati ono tugenze maaso ne tubeera nga tuadingamuko eŋŋano bw'otyo nga bw'olaba. Osooka n'obeera nga omixinga paka nga olaba nti ddo egenze etandika okuba nga yeekwata before okubeera ng'ogitransferringa okugiteeka ku surface. Kusaba we guba gwe murundi gwe ogusoose ku channel yange, please subscribe, considering okubeera ng'osubscribinga okunyambako okuba nga channel yange ekula. So obeere ng'olikinga, sharinga and leave a comment below. Then ogitransferringa ku surface era making sure nti no odustingako n'eŋŋano n'ogenda maaso okubeera nga okanda. Tugenda kubeera nga tugikanda paka ng'olaba nti ddo tekyasitikinga mu ngalo, tekyakwatira mu ngalo, then awo tubeere nga tugigattako butter oba Prestige oba Blue Band okusinziira kyonna ky'oba okozesezza. Omakinga sure nti no Prestige ono oba margarine gwoba okozesezza naye ali at room temperature, nga tali melted ate nga tali cold, asobozese okubeera ng'aleetera ddo yo eno okubeera ng'egonda, esobole okubeera ng'estretchinga bulungi nnyo ddala. Obeera nga oadinga mu tablespoon at a time nga bw'ogenda omixinga paka ng'ofunye ddo eyeekutte obulungi ennyo bw'otyo nga bw'olaba. Then oluvannyuma wano obeera ng'ofuna bawero yo bulungi nnyo n'obeera ng'ogirisingamuko era ng'okozesa either butter oba osobola okukozesa butto. Kino kikuyamba okubeera nti weeba etandise okuba ng'ezimba muli eri tesitikinga ku bawero, osobola okubeera ng'ogiggyamu bulungi. For 1 to 2 hours osobola okubeera nga ogireka okuba ng'erestinga. Nkusaba onyambeko okuba nga subscribinga yeyo Ugandan Kitchen, subscribinga ku subscribe button. Bw'omala okunyigawo ddamu onyigewo omulundi ogwokubiri ojje wano wansi bakuleetera notifications obeere ng'onyiga ku all, awo kiba kitegeeza nti otanizeewo notifications zo zonna, nti buli we naaba nga nina vidiyo yonna empya gye uploadinze ku YouTube ojja kubeera ng'obeera notified. YouTube ojja kubeera ng'ekusindikira notification obeere nga ojja olabe vidiyo. So buli obeera ng'olina vidiyo gy'olabye ku channel yange, nyamba obeere ng'olikinga, please leave a comment. Bino byonna binyambako okuba nga channel ekula. Era osobola okubeera ng'ontegezaako mu comment section kigwe kyowandiyagadde okubeera ng'olaba ku channel. Then oluvannyuma lw'essaawa 1 ku 2 oba osobola okubeera nga ddo eno ogireka n'ebeera ng'epproofinga emirundi 2, nti after 1 hour luli osobola okubeera nga oddamu n'ogikanda n'ogizzaawo n'ogibikkako, then ne proofing omulundi ogwokubiri. Then oluvannyuma beera ng'ogiggyamu obeere ng'era odustingako n'eŋŋano ogikandemuko, then tugenda kubeera nga
tujawuzaamu emirundi ebiri. Nga bwe nabagambye nti nasazeewo okubeera nga nkolamu emigaati ebiri egy'enjawulo. Oli waddembe okubeera nga okolamu rolls zino ze tugenda okubeera nga tukola. Oli waddembe okubeera nga okolamu buns nga buno obugaati bwe babukozesa mu sandwich, bwe bakozesa mu baga. Oli waddembe okubeera nga okolamu emigaati egy'enjawulo mu sitayiro ne engeri yonna yonna gwe gye wandibadde weetaagamu. Naye cinnamon rolls osobola okubeera nga era ozikola ng'ozijja mu eno ddo. So nga bw'otyo bw'olaba orollinga paka akantu ne kabeera ddala kawanvu, then n'olyoka obeera nga okatwistinga bw'otyo nga bw'olaba awo mu vidiyo. Then kati omakinga sure nti no already oyina paani yo ng'olayininzeko parchment paper, n'obeera nga ogattako obugaati buno, n'obeera nga obubikkako bubeere nga ate buddamu okuba nga buzimba okumala eddakiika 2 ku 3. Then mu ddo yaffe ey'okubiri eno obeera nga era nayo oddamu okuba nga agikandamu, omakinga sure nti wali eri w'oba wagiterese oba ogibisseeko ereme kubeera nga dryinga out, because buli we dryinga out ebeera nga etandika okuba nga ekaluba. So woba oyina w'ogitadde omakinga sure nti ogizizaamu bbawero n'ogibikkako, then w'otuuka okubeera nga ate oddamu okubeera nga ogikolamu omugaati ogw'enjawulo gwonna gw'oba oyagadde okubeera nga ogikolamu, then osobola okubeera nga oddamu n'oba nga agikandamu, then otandika okuba nga orollinga bw'oti nga bw'olaba. Nakozesezza oyo jam n'embeera nga nteekako. Osobola okubeera nga okozesa filling yonna ey'enjawulo gy'oba osazeewo okubeera nga okozesa. Asobola okubeera jam, asobola okubeera nga custard cream, osobola okubeera nga abeera date syrup, osobola okubeera nga okozesa chocolate, osobola okuba nga okozesa card ow'enjawulo. So beera nga wano ogenda maaso bw'otyo nga bw'olaba turollinga n'obeera nga ofoldinga bulungi nnyo, then obeera nga okola omugaati ogulina either shape oba like engeri ey'enjawulo okusinziira gwe bw'oba ogwagala. Kusaba obeere nga onfollowinga on my other social media platforms, ku Instagram ne ku TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga onfollowinga, obeere nga olikinga, osharinga, then ne guno omugaati nagwo tubeera nga tugulayininga ku parchment paper ne tuguleka nagwo gubeere nga guproofinga for 20 to 30 minutes. Then wano tubeera nga tukola egg wash gye tugenda okubeera nga turabinga kuli eri ku mugaati gusobole okuba nga guvuddeyo nga gumyuse bulungi. Nfuna wano eggi n'embeera nga ngattamuko ku mata n'embi mixinga, oba osobola okubeera nga okozesa just egg yokko yokka. Oluvannyuma lw'eddakiika 2 wano preheatinga oven at 180 degrees Celsius, then n'obeera nga obrushinga bulungi nnyo ku mugaati gwo. Osobola okukola nti bwonna buzimbye buddabulinze in size, then tugenda kubeera nga wano tubrushingako, then tubeere nga tubekinga. Nakozesezza black seeds okubeera nga ngattako ku niino, but osobola okubeera nga okozesa entungo ezaffe eza bulijjo. Osobola okubeera nga okozesa coconut n'omuteekako naye asobola okukola, oba just osobola okuba nga obuleka bw'otyo nga we buli n'obeera nga obekinga. Kye kimu kye tukola ne ku guno omugaati kasita guba nga gumaze okuba nga gudabulinga in size bulungi nnyo, nagwo obeera nga oyisaako egg wash eyo, then n'obeera nga obekinga for 20 to 30 minutes oba paka nga gubrowninze bulungi nga guli ready. Bw'otyo nga bw'olaba nga rolls ziri ready okubeera nga omuntu ozisavinga famire yo nungi ddala ng'oba otaddeko kikopo kya caayi mukalu oba mata okusinziira ki ky'oba weetaaze. Osobola okubeera nga era ogusalamu n'obeera nga adingamu jam, oba obadde oyina sandwich nga gy'oyagala okukola era osobola okubeera nga obakawo ebintu ebirala by'ogattamu makkati. Osobola okubeera nga era ogustaffingamu ebintu eby'enjawulo nga bwe nakola awo mu eyo baga, bw'otyo bw'olaba nga bwe nagistaffinga ne kawo nako kagaati kosobola okubeera nga okozesa ebyo. Osobola okubeera nga era ogikolamu baga, zino beef baga oba chicken baga oba baga yonna ey'enjawulo gwe gy'oba weetaaze, n'obeera nga oguwoomerwa mu ngeri eyo. Osobola okubeera nga ogugattako ekipooli, osobola okubeera nga ogugattako chocolate oba okubeera nga okozesa custard ow'enjawulo. Then era kye kimu ne wano nga bw'oti bw'ogulaba guno nagwo guli ready bulungi nnyo. Jam ya meltinze muli munda mwonna bw'otyo nga bw'omulaba. So nga breakfast yo n'abantu bo eri ready okubeera nga esavingibwa. Kusaba obeere nga olikinga, osharinga and you leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Don't forget to follow me on Instagram and TikTok. Until next time.